Mutelevu mukwano gwe oli kusalabye tulindagatera bino subscribe ya like ya video eno sharingane ku banno balabe kakati gwatera okuvaamu embuto bandi bakyala bandi bafuna embuto naye nga zivaamu ojja kufuna emyandira gy'akazunza njuki ofune emwanyi emwanyi zaffe tuzitegeera bulungi emwanyi ezo zisobola okuba nga nkalu oba nga mbisi ofune emirandira gy'omusambya teeka embatu satu satu mu sepiti oyongeremu amazzi tampeko nga mukaaga ez'amazzi ofumbe onywe nywa nga giraasi emu emirundi esatu buli lunaku naye ekigendererwa kikulu ng'okozesa eddagala lino era Katonda kw'asinziira okuwonya togezesa wabula weesige Mukama Katonda okitegeera ojja kuwona gwatera okuvaamu embuto kozesa ebintu ebyo tojja kujjusa emirandira gy'akazunza njuki emmwanyi zaffe n'omusambya emirandira ofuna mirandira kozesa ebintu ebyo tojja kujjusa mubale kumpuliriza tuwebirwa osubscribe ngolema tekisitwabiddako mbeere bulungi mweraba.